Tufunye yuno Kyagulanyi Omukiga okuva eri e Kabale Lukiga alina obubaka bwaweereza General Museveni ku by'obuyeekera. Agamba nti ye wa National Platform era wa NUP, era ng'agamba Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine President ye Ssaabayeekera ayeekera General Museveni, nti kati ono ye Kyagulanyi Omukiga ayeekerera eyo mu Kabale Lukiga, era agamba nti ye buli kimu agenda kikola, enteekateeka zonna ziwedde okulaba nga tujjawo gavumenti ya General Museveni. Twakyali kusaaga ng'abaana beeyo, era bo bamukoowa dda, era bingi byamwogeddeko. Kamukuwe. Ah, Kyagulanyi Omukiga. Yes, muganda wange. Ha. Kati simanyi naki kyogenda kuŋŋamba. Kubanga ndaba buli kintu kyonna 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 ky'osingira ddala okukompulayiningirako. Ndaba buli kimu oyina, embuzi oyina. Eh, ate abantu abasinga mugamba abanaku abanaku abanaku, naye mwe ndaba muli ate basukkulumu nnyo nnyo bintu. Ah, ekintu kiri bwekiti. Kati bw'osanga nina wano obubuzi 15, omuntu ayinza okugamba ngu ha gavumenti ndungi, ngu oli bulungi, naye bw'osoma mu byafaayo abantu abateredde mu nsi endala nka China, osanga omuntu alina embuzi nk'emitwaro 8, 12,000. So tureme ebintu kubirabira kumpimpi nti olwokuba ori ayine obubuzi munaana n'endiga satu ngu mugaga. Aha, kati saawa zino eni waffe Kanungu, manyi wano wali ku nsaro za wali Queen Elizabeth National Park. Wano wano bayitaho Kihihi, turi mu Kinkiizi. Ah, Kanungu omanyi bagisara ku gundi Rukungiri. Kati saawa zino okutusanga turi eno turunda. Bwe tugenda mu Buganda, olwokuba ffe twogera Luganda, babaganda bamanyi ffe twabba sente zaabwe zonna, kumbe nge naffe tuli baavu. Kati olaba ebyobufuzi bino tetwandibadde nga tubyeyingizaamu, naye amazima gari nti baganda baffe ate abalala bo baavu nnyo, n'embuzi nk'imu tasobola kugyegurira. Embuzi yalinnya yagulanga 3.5, kati njiraba eri mu 50,000. Olaba abaganda baffe edda bwe wakyazanga omugenyi, ng'okwata ifumu ng'ogendaho mu National Park, ng'ofumitayo akaweewo oba akagabi, omukyala asima rumonde, bafumba nga abagenyi barya. Naye kati gavumenti bwe yabigazetinga, okukukwatiramu ng'ofumise yadde akaweewo, ruzira direct. Ebintu byonna byonna bya gavumenti. Aha, ate nga sente ezo abarambuzi bwe bajja kubirambura, ekituruma tife tizituyamba. Singa bazituwa nizikora nk'enguudo, nutwara omwana ku isomero nasoma nubwo oba toyina nnyo sente. Kwegamba nga gavumenti ekora burungi. Kyova oraba nkanze Kyagulanyi Omukiga, njagara eno paati y'Obukiga, naffe tuveeyo, naffe batwogereko nk'abantu abakora ki, aba ab'amaanyi, abakora emirimo nk'oku eyina kukorebwa, nga n'esente tukora ki. Empulira bingi ne Kyagulanyi alina byatera okwogerayogera awo engeri gye lwaki yayingira ebyobufuzi. Nempulira bingi nnyo. Anti kati kati oraba mu myaka nka kankuheyo ka story kano, ononsonyiwe, mu myaka nka 15 emabega, hariho ekivuru kyari eno ku mwaro ruda wakarangara, kyari kya rediyo. So Kabando n'omukubi w'ebivuga yari ankonekitinze eyo. Kivuru ekyo kyariko Warukaga, Wire Mukabya n'abayimbi abarara bangi, konka Bobi Wine ye yari omutwe omukuru. Kati kumakyanga turinze ekidyeri kijye kiti. Kyagulanyi Omukiga, n'endongo ogitegeera bulungi? Ate nze eby'endongo mbimanyi nnyo. Emirimo yange gye nasookeramu naye era nagyo gyagwamu sente nga gavumenti tushuma bushume tuba bubi. Kakati tuba tudde aho, Bobi Wine atudde wari, Wire Mukabya n'abarara, turinze ekidyeri kumakya kikore ki, kitutware, nga naffe ne tiimu yange y'ebyuma tutudde nk'aho, nga n'ebyo banyumya twaba tukora ki, tubihurira. Kakati Kyagulanyi wenyine nabugamba, "Wire Mukabya na Warukaga muri basajja bakuru," ati, "ko murohooza ngu mu Uganda muno murimu abarogo." Nimpuririza bamubuuza ngu rwaki, nibagaa ddala ku bizibu Museveni byatukoze nk'ihanga n'ibyakoze ffe nk'Abaganda. Bagamba Abaganda be basinga n'okuroga, twandibadde tetugatagata idogo ryona eryawa nirya nitujyaho Museveni. Wire Mukabya nagamba Bobi Wine ngu anti ne Museveni naye murogo. Kakati Kyagulanyi n'abuuza Muwire Mukaabya yadde mulogo naye olowooza gye yagenda ye yasookayo era ye yafembayo tewaliyo abaamulagirira mm. ffe tetusobola kugendayo naffe ne tukola ki ne tumuloga mm. naye ng'ebyo bye nkugamba byali emyaka nka 15 nga tolowooza na Bobi Wine alivayo n'akola ki ne yeesimbaho ku mm. Museveni oba akola so ye yayimbanga nyimba ze mm. nga zirimu information nka time bomb mm. nka kiwani mm. nka nyimba nyingi nnyo eh, Jennifer nga ruhoza mujja kubihururiza yagenda okuraba nga mwe mukora muzina buzinyi mm. bwabaha information yokununura igwanga lyamwe nga muzina buzinyi baka niyichawa nakora ki ah, niyesimbaho mm. Kati bwamara okwesimbaho wariwo yagambira ngu if you can't come, if parliament can't come to the ghetto, the ghetto will automatically go where? To the parliament. Aha. Kakati sawa zino ndowooza oraba watuuse. So kati naffe tugenze okuraba nituga omuntu ngu twari naye nga turaba tabirowooza nako ng'aba aturwaniride nga alina watuuse lwaki naffe tutwongyeraho ki mm. iroboozi abaganda baliyita etafaali aha mwe muryeta itafaali mm. ryeta iroboozi mm. twongyereho amaani mm. turabe ngu information etuuka buri wa buri hamwe mm. buri muntu ayifune information nti dara twine okwegata mm. tufune amaani mm. gavumenti ya Museveni tugivunike mm. e, Enaku zino Kyagulanyi wenyini agamba ngu ye sabayekera mm. Fena twafuuse abayekera tugenda kuyekera Museveni mm. Ikyetagisa amaanyi mm. Ikyetagisa embooko mm. Tuteekwa kumugoba omu Uganda. Ah, nze nja kuba ndya mbuzi. Ah, ah. Embuzi orooza yo niba ikyariika. Simanyi naki kyogenda kuŋŋamba. Embuzi endaba ye ekyaliika lugenda kuba lutalo sinzi gufuweeke nga tolina wosinzira kulya mbuzi n'ebyo bye biri mu bannansi mu bannayuganda bibalowooza nti ensi yaffe ebonyeebonye nnyo tulina kwenyigiramu tetulina kirekera Kyagulanyi nti olaba ye yali comfortable avuddeyo n'ajja n'akiyingiramu eh, wholesale n'agaa tulantuleze eggwanga lyaffe kati gwe gwani hmm? atalina nawe oli zinkuunye zinkulubuse ennyama ya pusi hmm? Nkoko enyera mutunzi oli awo munja sijja kuyingira mu byabufuzi wona akugambye hmm? Omukiga wa Bobi owa Kyagulanyi omukiga nti naye bwatyo bwe yali nalaba ensi esaanawo ate ekimuluma nti bwajja e Buganda tumugamba nti mwe mubba ssente zaffe kati naye agamba nedda tujjewo ekinene kyawanga kibali mutusibako ffe naffe tukimanyi gye kyava tulina okulwana tukizeeyo gye kyava tusigale mu ddembe lye twalina ne bannansi kubanga bannange wano waaliwo eddembe wano waaliwo okwagala wano waaliwo ebitiibwa waaliwo essanyu nga buli muntu awa munne ekitiibwa buli muntu ayagala munne ayagaliza n'okwagaliza naye okuva kuwa bwe yajja buli kimu yakyonoona buli kimu gye Museveni yakyonoona kati abantu bali awo bali mu maziga bali mu miranga bali mu kubonaabona lwa bikolwa bya General Kaguta Museveni naye nga twesibe bbiri olunaku lujja kukya buli kimu kitereere. Kubanga ndaba buli kintu kyonna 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 kyosingira ddala okukompulayiningirako ndaba buli kimu oyina embuzi oyina mm. eh, ate abantu abasinga mugamba abanaku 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 naye mwe ndaba muli ate basukulumu nnyo nnyo bintu ah, mm. ekintu kiri bwekiti mm. Kati bwosanga nina wano obubuzi 15 mm. omuntu ayinza okugamba ngu ha gavumenti ndungi mm. ngu oli burungi mm. naye bwosoma mu byafaayo abantu abateredde mu nsi endala nka China osanga omuntu alina embuzi nk'emitwaro 8 emitwaro 12 mm. so tureme ebintu kubirabira kumpimpi nti olwokuba ori ayine obubuzi 8 n'endiga 3 ngu mugaga mm. aha kati saawa zino mm. Eni waffe Kanungu mm. manyi wano wali ku nsaro za wali Queen Elizabeth National Park mm. wano wano bayitaho kihihi turi mu Kinkiizi uh, Kanungu manyi bagisara ku gundi Rukungiri eh. Kati saawa zino kusanga turi eno turunda mm. Bwe tugenda mu Buganda mm. olwokuba ffe twogera Luganda baba Abaganda bamanyi ffe twabba sente zaabwe zonna kumbe nga naffe tuli baavu kati olaba hmm. ebyobufuzi bino tetwandibadde nga tubyeyingizaamu hmm. naye amazima gali nti baganda baffe ate abalala bo baavu nnyo n'embuzi nk'imu tasobola kugyegurira. Embuzi yalinnya yagulanga 3.5, kati njiraba eri mu 500,000. Eh, Olaba abaganda baffe edda bwe wakyazanga omugenyi, ng'okwata effumu ng'ogendaho mu national park, ng'ofumitayo akaweewo oba akagabi, omukyala asima rumonde, bafumba nga abagenyi barya. Naye kati gavumenti bwe yabigazetinga, okukukwatiramu ng'ofumise yadde akahweho, ruzira direct. Ebintu byonna byonna bya gavumenti. Aha, ate nga sente ezo abarambuzi bwe bajja kubirambura, ekituruma tife tizituyamba. Singa bazituwa nizikora nk'enguudo, nutwara omwana ku isomero nasoma, nubwo oba toyina nnyo sente. Kwegamba nga gavumenti ekora burungi. Kyova oraba nkanze Kyagulanyi Omukiga, njagara eno paati y'Obukiga, naffe tuveeyo, naffe batwogereko nk'abantu abakora ki, ab'amaanyi, abakora emirimo nk'oku erina kukorebwa, nga n'esente tukora ki. Empulira bingi ne Kyagulanyi alina byatera okwogerayogera awo, engeri lwaki yayingira ebyobufuzi. Nempulira bingi nnyo. Anti kati oraba mu myaka nka kankuheyo ka story kano, ononsonyiwe, mu myaka nka 15 emabega, hariho ekivuru kyari eno ku mwaro ruda wakarangara, kyari kya rediyo. So Kabando n'omukubi w'ebivuga yari ankonekitinze eyo. Kivuru ekyo kyariko Warukaga, Wire Mukabya n'abayimbi abarara bangi, konka Bobi Wine ye yari omutwe omukuru. Kati kumakyanga turinze ekidyeri kijye. Kyagulanyi Omukiga n'endongo ogitegeera bulungi? Ate nze eby'endongo mbimanyi nnyo. Emirimu yange gye nasookeramu, naye era nagyo gyagwamu sente nga gavumenti tushuma bushume, tuba bubi. Kakati tuba tutudde aho, Bobi Wine atudde wari, Wire Mukabya n'abarara, turinze ekidyeri ku makya kikore ki, kitutware, nga naffe ne tiimu yange y'ebyuma tutudde nk'aho, nga n'ebyo banyumya twaba tukora ki, tubihurira. Kakati Kyagulanyi wenyine nabugamba Wire Mukabya na Warukaga, muri basajja bakuru, ati ko murohoza ngu mu Uganda muno murimu abarogo. Nimpuririza bamubuza ngu rwaki, nibagadaradara ku bizibu Museveni byatukoze nk'ihanga, n'ibyakoze ffe nk'Abaganda. Bagamba Abaganda be basinga n'okuroga, twandibadde tetugatagata idogo ryona eryawa nirya nitujjaho Museveni. Wire Mukabya nagamba Bobi Wine ngu anti ne Museveni naye murogo. Kakati Kyagulanyi nabuuza Wire Mukabya ngu yadde murogo, naye orohoza gye yagenda ye yasookayo era ye yafembayo, tewariyo abamuragirira? Ffe tetusobola kugendayo naffe netukora ki, nitumuroga? Naye nga ebyo byenkugamba byariho emyaka nka 15, nga torooza nti na Bobi Wine arivayo nakora ki, neyesimbaho ku Museveni oba nakora ki. So ye yayimbanga nyimba ze nga zirimu information nka Time Bomb, nka Kiwani, nka nyimba nyingi nnyo, Jennifer, nga arohoza mujya kubihuririza. Yagenda okuraba nga mwe mukora ki, muzina buzinyi. Bwabaha information y'okununura igwanga ryamwe, nga muzina buzinyi, paka niyikyawa nakora ki, niyesimbaho. Kati bwamara okwesimbaho, wariwe yagambira ngu if you can't come, if parliament can't come to the ghetto, the ghetto will automatically go where? To the Nakiwulira. parliament. Aha. Kakati sawa zino ndowooza uraba watuuse. So kati naffe tugenza okuraba nituga, omuntu ngo twari naye nga turaba tabirowooza nako ngaba turwaniride nga alina watuuse, lwaki naffe tutwongeraho ki, iroboozi? Abaganda baliyita ettaffaali. Aha, mwe muryeta itafaari, ryeta idoboozi, twongereho amaani, turabe ngu information etuuka buri wa buri hamwe, buri muntu ayifune information nti dara twine okwegata, tufune amaani, gavumenti ya Museveni tugivunike. Era enaku zino Kyagulanyi wenyine agamba ngu yesi abayekera, ffenna twafuuse abayekera, tugenda kuyekera Museveni. Ekyetagisa amaanyi, ekyetagisa embooko, tuteekwa kumugoba omu Uganda. Nze nja kuba ndya mbuzi. Ah, embuzi orooza yo niba ikyariika, muganda wanje, abantu baraba nk'abarya.